Baba. Bade. Nama monde. Bade saa kusenteza okunywira kuchaya. Senteza ki? Siulide. Senteza ki nyabo? Za kunywira kuchaya. Nama monde. Akonga kamoga kasigadde ogulu wakataddewa. Nakasudde mukasasiro kubanga kabadde kayono. Bulira byanyumya. Nagamba ki ku mmere besigaddewo nama monde. Nakugambye gulo nti akawunga kana akasigaddewo kagenda okavumbike muvu tujja kanywera ku chai wakasudde mukasasiro nyabo olowooza twakola tulina sente mpitirivu tuli awo tugula byakunywera ku chai buli kaseera kyoyagala migaati na bindaazi kakati nyabo njagala ogende mukasasiro ojeyo akawunga ako kalongoose ogenda kanywera ku chai nze gende wanalungu ongulire ekindaazi ekyebitaano Chengendo nywe la kuchai nyabu. Sina sendi. Evita anuvili. Gende wanarunga kuwe chindazi. Ate omugambe. Akuwe chindazi chinene cha baba. Akaunga kukendo nywe la kuchai. Saka kono na mele. Sende tezira vika. Bolo za tuwa kola nyoto. Waza gawala nyoto. Lina sendi. Mitu nyo zoko unona. I don't see. Why am I?